Nze ntunutunamu mu benina nga sina gwe nsobola kukuba mbaga. Laba ono bw'atunula. Muzina. Ogamba yaliwo nga mini awamba laba kiri kimasaana. Mukadde. Kitugula butukubaza kyano kisimbira mu nnyumba kitunula nkwanga linnya mbwesudde ebyuma. Ate nze okukuba bino bye nnina embaga waki ngikubamu kwini wa Ssaalongo. Oli musiru. Ngikubamu mukazi wo. Kijja mu luyombe mu. Ah, nedda. Luyombe nze kukuba. Siko bubi ngambye nti okukuba bino ebiwemene ku byange embaga nkubamu wakiri mukazi Naye wo. no munnaye totuyita biwemene kufe totumanyiira. Tonyadde ekikumi Ekutola bakutola embeera gye mulimu. Temutegeera. Ffe ani kiwemene kufe naawe ani kiwemene kufe? Kino ekiwemene ku kino Yakoze ekiwemene embaga. Ono akayana mukadde. N'akaana. Nedda kati bw'atalina ky'olina laba yenna bw'afaanana. Tata wange. Baba ntegeera bulungi abuuka nze nakutte mulwe saagala kumanyiira nze ntabuka kati ng'oyo ee nze nkuwa sikuzaako mukono yegwe nga wewombeka nga naawona obulogo obugundi egundi okujja kale mwatu oli otya ati nze mbadde ngamba nti oba tugire Sayinza okulaba taata. Sayinza okulaba taata. Nina ebintu byembeera saagalira ddala nze obulamu bwange, nina ebintu bye saagalira ddala obulamu bwange, ebintu bye naze okukola mbimanyi era nandeese abimanyi. Muwala wange, omuntu gwenza okukyalira mumanyi, naye mwenna mwegolese maka ga muwala wange mulya mimonde kumene mumira mimonde mulinga bamira capisos maka ga omwana wange mwe mwegotese bwe mukulidde mumaze n'okusiba emitutwa ku mutwe mukusibyeko emiguwa muli maka ga omwana wange muli mukumanyira bantu ani gwe mumanyira saagala kumanyira adonu wange saagala saagala wange sooka olindeko olaba kyedde nakugamba eno kalondoozi erondoola kalondoozi erondeera laba emwana w'abandi daba omwana w'abandi be bano be boogerako eddenzi eddungi etto eddidditi kabuladde kabulala olubi lw'okumata kafumita bagenda ensaali eza bbululu be baali bagamba omusajja akusaanira ddala gwosobola okutwala mu bantu omusajja alina amahanta alina amahanta amagundi amawanvu kale munange ate kikyo ntwala wa wamma naye nga gyemuli yemmwe bantu be baba boogererako ddala webale muwala webale kino kye bagamba omuntu okulonda abantu abeesaana obulungi bwo tebwakufa muta weewaawo kale oyiremu olubegebege katonotono naye nga si bwe Eradde muli mutya abeeka mukadde bannange obuze obuze era mbadde awo ne ŋŋamba kitaata ono atajja nsanyusa okulaba webale munnange olaba kye nagamba olaba kye nagamba yono yennyini nnyini nnyini gwe nalabanga yono yennyini nnyini gwe nalinga namugamba Queen ani tata ani ani bawo Queen ani bawo Wesa ku nnyama enzira nti gwe mugabi. Omukazi wa mujja wange era kitawe kitawe alabika bwe omukazi namugamba ate kati lumyamiso namuleseewa lumyamiso kalaba kalondo ayayasigadde sinakubira kigambo kyonna nga nzija kati abulidde wali oyo otamulaba lumyamiso mutwe nga atebadde manyi ono kifaananidde baawusimubi Tosobola kugamba kitaawo nti ewano wanobayo nodda ewange. Ssaalongo munnange kakkana taata. Munnange owano yanobayo nadda ewange mu nnyumba. Munnange kaffe kye yennyini nyini oyinza otya okugenda mu maka gano ng'ono omutwala bantu ono omuleetawo ewange nyoke mukiri ono kyetumula walumba ezzaaya walumoso kabuleŋŋane mufe muveewo ku byalo mwenna abantu abafaanana gwe beetaaga kufa ne bavaana obonabona ne basaana ng'otwalibwa bantu alinga emmere eremye abagenyi laba eggere limulinga emmundu ewonya obusuku agaala gatema wandega galeega obwo obukongovula obukulinga amabwa gwe nja kukukuba mbu yeteeka ku baana b'abantu oli mwana wanigo awo taata nkwagadde siya nyoge mirembe mirembe mutabani yegwe musajja atwalike waka kasolo nana abadde awo tugenda. Nedda baaba oli mbadde nkusaagisa. Totunula neeno mwe muli byonziira wetaaga kufa omwana wani gw'otwalibwa gwo mutwe gumusituse nga ndoza ne bampampa. Sinika siriwa olulagolago lw'enkoko. Tokijjanga muno omulundi omulala. Kuwanvuyira bwerere nga amagezi ogaleka ku ttaka. Enkuba bw'etonnya esooka kukuba ggwe Sseruwanvu wanonosa akoma bbire. Kabula eŋŋaane wakafa olombe ne bakuziika ne kabuli ne bagisengula. Manyiira manyiira. Mwetaaga kutwambula ngatto nga tubadde twambula twambula engatto. Inga olubalaza lwa ratulini. Siruwale kyenkimulinga olubalaza lw'essabo. Nja kukuba akagalo gatema ngalo gwe. Mumwa gumulinga effundo. Asiruwa. Ebyo ebisiga ebikulinga essamba y'enjaga gwe nja kwonoona. Ogulagolago ogulinga ogw'embaata. Obwo obulago obutwala bbanga. Oli mutemu bagenda kuteeka ku bukya kutematema nga nnyama asiruwale. Sokisi zange zimpe tezimbulako gwe. Ememeriwe naye aliranyisize mumbwa bbiri ziriranye essabo n'olujjo lumu. Anyanyo byesinisa ebinyi. Njaba kuba ku mwana temujja mumanyira bwe kuyiseemu. Sajja omusibira n'amagezi ku mambasi. Akafa olumbe. Aga ayuma. Nyabo.